Waali John, waali ate ne Charles Rwomushana n'abalala bajja kuba batwegattako mu nsonga ezo ezibadde mu wiiki yaffe ennyingi ddala. Naye nga njagala kusooka okwongera okusaasira mwenna abafuniddemu ebizibu. Nze Walusimba Evans ogikutuusaako olunaku olwaleero. John, lamusa kubawuliriza. Bannaffe mwenna abatuwuliriza ku Radio Simba enkyaleero, mbalamusiza nembebaza. Nange mbasaasidde abafuniddemu ebizibu, ate abafuniddemu ebirungi nabo nembebaza. Sebo munnange, ati gwoli wafumbe? Abamafumbe bakojjange. Aa, teri bamafumbe, ab'effumbe. Ab'effumbe lirimu. Bw'ogamba nti ab'amafumbe gaba mangi. Liririmu. Oba otandise okugyamu ekkazi n'essajja eriddugavu n'eryeru, ogamba buga nti ab'effumbe. Ab'effumbe bakojjange, nolwekyo mbassaamu ekitiibwa. Eno gyagenda sitegeerayo, sijja kusiikirizibwa gendayo esebo. Tuli bakojja abo bulijjo. Ddala kyeki kyennyini. Bulijjo n'otangamba maama mpeekaako, nandibadde nkuweekako. Kati nkutegeeza, Olimba nnyo. Era bwe tufuluma wabweru, ng'ojjanga weeweeka ku mugongo gwa maama ng'ozannyamuukaawo katono katono. Kale Charles, lamusa kubawuliriza. Abatuwuliriza abaagalwa, ate okusinga nnyo ab'emyoyo emirungi, Katonda w'amaanyi, Katonda wa kisa. Musiima olw'obulamu bwennyina, ate bukyaliwo. Nkimwebaza nnyo kozi lwa kisa kye, naye yonna gyanzigye lwenshama. Kati wano ndi wano ku Radio Lubogola Simba, empologoma ate nga yaddembe. Ne ku intaneti bakulaba. Empologoma ate nga yaddembe. Ah, naye Eziri abantu. Kakati obwana bwe nakula nabwo obungi bufu, ate tebwasomoka, so manyi kyekitegeeza obwana obwo kubeera vulnerable. Kati nzibiriza amaaso nendaba ekiri e Gaza, ng'obwana buli mu kufa, obwana tebusoma, obwana tebufuna ddagala, n'obulala tebufuluma kuva mu lubuto bw'abamaama baabwe. Ekiri e Kongo awo mbadde mbulira mukulukanaabi, ekiri e Kongo awo kufa, abantu olaba engeri gye badduka, so twetaaga Sebo omukulu oyo akwogeddeko watabadde ng'oli ku ssimu, naye naabikubuulira. Esimu zabadde akuba. Naye bwolaba ng'ayogera watoma yabadde abyogera. Okimanyi kano kitegere. So tuli mu kusaba, tubasabira Katonda ow'ekisa ennyo ekibi ekyo ekyayingira mu nsi, ensi ogiraba yo neyayaana, tuli mu kuttingana, kiveewo. Kiveewo. Ah, n'abo abalowooza nti bamaanyi b'okubaawo balina okutemula abalala, balina okutta abalala, abeerwanako ne babayita ne terrorists, Katonda omukono gwe gw'amaanyi gubakwateko bagonde. Nga Falawo, manyi Falawo engeri gye yagonda ng'ejje yonna liweddewo ng'amazzi galisse. Because bino bye bituwaga tunulira amagye n'olowooza abaana bo, n'olowooza you own human beings, kati n'owaga n'obeera nga Katonda ng'abalala batunulira ku kubatta. Katubasabire. Oyo omubuulizi wa njiri. Aluna, lamusa kubawuliriza, otuwe n'ebibadde mu mawulire. Mbadde nga sinakola. Ogenda essimu gyobaddeko. Olwomushana mbadde ayogera ng'olaba omuntu ow'omutima omulungi alumirwa, ninga nti ono ye Lwomushana oluusi gwendaba ku Twitter, kuba alina byateekayo ebimu ne babiblockinga n'obiblockinga nti owakanaki. Baga, "This material is very dangerous." Have they blocked my material? Ogange omusajja abadde ki leero? Naye mukulu Evans, Abatemu abasinga okuba omutawaana baba n'akaseko bwe kabanga, naye nga eno akatwa akateeka mu kyayi. Abaki? Abatemu. Omushana tali mu muteeko. Ndi kyenvudde nziramu nembuuza. Ettima lyo lireke wali. Tojja kulya- Yeetisse n'amenvu tojja kulya menvu n'agandeetera. gange. Kakande, togenda kulya menvu gange. Aluno, omanyi ekireese ekyo John kyagize obwedda lwomushana olwazza akaveera nga kamuli wano ne banyumya ne John kuno nakuli Nga tanyega. nga tanyega, naye gwe oluzze Haruna amenvugo gaabwe. Ah, no, agenza okutuuka nga Kakande yakalyako abiri. Sebo, neeyanziza. Luli yandeetera ntendere, era ndeetedde amenvu. Sebo, omwoyo gwo. Ekisa kijjewa wekirevu. Kale, Ah, tuwe naye ku bibadde mukulu mu mawulire. Evans, Eh, mbadde sebo. njagala Eh, banange, nti- omukulu Peter tetumwerabira. Eh, gyatambudde atambule. Ajja kutambula bulungi. Atambule. Emirimu gyalimu ajja Eh, olunaku lwali lugenda olunaku lwali Bagamba nti alinga eyawunya mu kiro ky'enkuba. Ah, please. Kakati omanyi katulina eddembe. Nedda, nedda, nedda. Sebo yatambudde. Nedda, nedda. Aruna, Ono mugambeko. Omuzindaalo guli wuwo. Mukulu Peter yatambudde. Ate tolaba Peter. Ebigambo ebyo. Omukyala, ate tolaba Peter. Eh. Ate ye ayinza okulekawo. Eh. Naye ate nze nfulumya. Ah, gwe. Nze nfulumya, nja kufulumya. Peter yatambudde. Aruna, Aruna, tuwe ebibadde mu mawulire. Oli atera otuga nti n'amapeesa ya Eh, nze amapeesa sitawaana, nja kugulawo buguzi luggi. Afulume. Nkoze musango kyokujjukira nti yatambudde. Naye sebo, mayagala kuyozayoza na olwaleero Eh. Mbarara University of Science bali mu kutikkira, batikkira leero. Olwaleero Naye batikkira. kyeneewuunyizaamu mpoozi badde baga nti abayizi 1408. Simanyi oba eyadde alipooti nga figure yakoze. Eh, ndaba nga namba entono ennyo ku Ne Mbarara university University. University n'olunaku lwajjo zaatikidde, nalabyeyo simanyi Mountain of the Moon. Metropolitan, nayo Metropolitan. yabadde, Nendaba ne institutions. Ekyokutikkira kati kirabika kifuuse kyajjenjeero, kubanga nowulira nabadde mpulira university gyesubirangako nga balina PhD, bawadde PhD, naye nga nti Katonda wange, Uganda mu bbanga ttono ejja kubanga erina PhD nga zisinga ba undergraduate. Nazo zikyali ntono nnyo. Bayirawe, mukulu Kakandi, bw'ogenda osoma ebifo bingi nnyo, naddala era mu universities ebyetaaga abantu abali ku level eyo, ng'ebimu lwakuba tebaliwo, ebirala lwakuba n'okusasula tebasobola kusasula. Naye mukulu mukulu Evans, mbadde ngamba nti nze kansooke kwebaza Simba olw'okulemerako n'okusigala nga seba ensonga zikyatambulira ddala wamu. Eh, bo babeerawo bulijjo, babeerawo bulijjo. Naye olwaleero luno mululaba. Ekyaweereza ensonga. Olwaleero luno ebbanga lyemumaze mugasimbagane naye mpezezza emyaka 7 nga ndi nammwe. Ekiraba. Nguli mwana muto. Nga mbakubiriza. So, we are above decades. Mba ngenda mu senior one. Naye P7 ngimaze. Ensolo yokka mu paaka eyebako otulo even during day, neyebako otulo neyingiza mpologoma. Okay. Eh, Naye mukulu mukulu kanabiguma. Mukulu Evans, ebibaddewo mu wiiki, kantandikire ku nsonga y'ebyenjigiriza. Ebaddemu ensonga eziwerera ddala wiiki eno nga tuzigoberera, nga neyatandika ne wiiki yali olupapula lwa New Vision lwasomola ebiri mu Ministry Education byeteekateeka okukola, ekulirwa Maama Janet Kataha Museveni nga minisita waayo. Era sebo, wiiki eno nanga yagenze n'alambula n'ekisaawe ky'e Nakivubo. Amawulire agamu yatugamba nti kafu ki? Afcon. Afcon. Afcon, Africa Cup of Nations. Site bagikoze eki? Bagirambudde. Weewaawo waliwo aba contest alaga nti kale katulinde. Naye mu bintu ebyavuddeyo agaye nti Ministry Education eteekateeka okuwera ebintu 12 mu masomero, nga mubo mwe muli ssente z'obuzimbi, admission fee, bino remedial, omwana abadde simanyi tumwongeremu tumukwatemu, ebyo byonna, PTA, sente z'ebibuuzo. Eh, nti yeeyo PTA sebo. Era kati tujja kukolera mwoyo gwa nsi, bonna babitaddemu. Parent Teachers Association, SMC, baziyita school management committees neki. Waliwo n'ebibuuzo bagambye nti bw'oba tosasula UNEB, tewali kibuuzo kirala kyokola ki kyosasula. Waliwo ne badde wano Wakisa, oba wali obadde omuli Wakisha. Wakisa. Era amasomero ganega sente za Wakisha kati second term, okusinziira ku byasomoddwa mu ministry. Baga nti Wakisha totwegeza n'otwala esente z'abantu naawe ow'essomero. Ate bino bagambye bikwata ku ga gavumenti n'agaki? Ag'obwannannyini. N'ag'obwannannyini. Ah, naye era mu wiiki emu abakugu abamu ne bavaayo, mwabadde ne Yongerako ekirala nti kyakulumye nnyo. Waliwo nakugoberedde nga kikulumye nnyo kati. Esebo era byanjigiriza. Kubanga ssebo, Akola abakugu outline. Nabo abamu ne baddamu ku nsonga y'emu eyo. Mwabadde Professor Ddumba, yaliko vice chancellor wa Makerere University, nga yaga nti ensonga y'ebyenjigiriza tuleme kugitunulako butundutundu, tugitunuulire mu bujjuvu bwayo okulaba nga tugikola ki, tugikwatako. Naye waliwo ne Education Review Commission era omukyalo yenyini minisita gweyogeddeko gyeyateekawo ng'ekulirwa eyali minister of education Amanya Mushega. Nandirowoozezza nti twandirinze binaavaamu tuleke tukole buvaaho. Kale kasooka amalire tulambulule. Kati Kakanda ate atandise okuteesa. Tulambulule. Wawoolabira awo naŋŋambye mbu kyannumye nnyo, naye kati olaba ne Kakanda awola nga nsonga No, nkulu ati male ŋŋamba. erina okukwatibwa. Kasooka kasooka amale Mu mawulire- okulambulula. Sebo, mu mawulire ge nasomye nga nsoma ku eyo, because nagasomye ku ye. Anti ndi wa mawulire. Eh, anti gwe simanyi gye wagasomye, naye nze nagasomye ku gwe, ate kyakulumye, walaze nti kyakulumye. Kati mane Ono- onootubuulira mu mawulire wawe ago kyamulumidde. yongerako nti nange kyanumye. Simanyi kyategeeza oba okuluma kitegeeza kitya, naye mbadde nkugamba nti tubadde tukyali awo mu wiiki y'emu, ate era city council netugaa nti amasomero 90 agali mu Kampala gaoperatinga illegally, nga gonna awamu Gamenya gali amateeka. Tegali mu mateeka, nga ku gano 928 bw'otoola ku 1986, so kiba kitegeeza nti kumpi bitundu nga 50 ku buli 100. Ah, tubadde tukyali awo sebo mu area yemu. Baba nga banoonya akasente nga bateeka ekitole mu mawulire. Nga baga nti mujje muweeko. Ebyo Tubadde tukyali awo. Ebyo sibimanyi, naye tubadde tukyali awo, Auditor General naye n'aleeta alipoota era ku byenjigiriza, n'aga nti abalambuzi b'amasomero ba inspector tuyina 54. Eggwanga lyonna? Abalambula amasomero agawera 800. Eggwanga lyonna? Abatambula. Kati buli mu inspector alina okutunula amasomero nga 140 mu gaago. Omwaka? Omwaka. You can. Ekyebuuzibwa Nedda nti- sebo, naye n'abala obudde. Sebo, kambuuze, balina pikipiki, emotoka? Auditor General abo kaakati ebyo olina Bw'aba okusaba. alina pikipiki, yes, asobola. Ah, sebo. Kabalega district. Era tetwakomyawo, minisitule ya finance nayo nevaayo, mwami Ramadhan Gobi naye n'aleeta ze bayise tough rules, tewali kumala gagula buwunga. Ee, gwe gwe tewagasomye, tokyasoma, anti bagambye nze tough rules. Ne bagamba nti okugula emmere yonna, akawunga, biki, bagule ku bantu abo abali certified ne Uganda National Bureau of Standards. Bwebanga si kyekyo, nedda nedda, kubanga Amasomero tegagula ku buli Emmere. every supplier. Balina kugula kwabo abalina abatongozebwa. Abayogerako. Abatongozebwa. Abayogerako ne UNBS. Kakati abafuna accreditation. Ono kakati Akawunga kammwe. Ono kati ye akitaputa bulala, kuba nakyo Ekitegeeza- kiyinza okutegeeza ekirala. Kino kitegeeza nti bwe mba nga nina essomero, nga nina faamu yange, nga nnimako kasooli, Yogera muzindalo. nga nnima kasooli n'ebirala. Era olinga prisons. Nga ninga prisons. Because yeeriisa. Sisobola kujja kasooli oyo nemukuba John, kawunga. John, John, sooka olinde Aluna amalirize. Mu story era kyabadde mu ssebo Linda akamalirize. nti ne bw'onooba ssomero nga ggwe weerimira, Nga gwe weerimira. jangu ofune ebbaluwa. Ebbaluwa. Ecertifyinga nti byolima nebyogenda okuliisa abaana Mutindo. Aha. Bya mutindo. Byebyo byennyini. Ah, mukulu Evans, tuba tukyali awo ne wajja n'ensonga y'okugatta awamu ebitongole bya gavumenti ebibaddewo ebitali bimu, era amateeka agakyusakyusa mu bintu bino ne galeetebwa mu paalamenti egateeseeko. Sipiika n'agaa nti abawadde ennaku 3 ab'obukiiko bonna okulaba nga bakola ki? 3 nga bamaliriza ensonga zino, bakomyewo alipoota zaabwe mangu. Naye ng'ababaka nabo bagaa nti kino ekintu nga kidduse bulala nnyo. Sebo, akakiiko akamu kayimiriza okuteesa ku bbago eryo, ngaga nti teryabadde accompanied The financial implications. Ne certificate of financial implication. Nolwekyo nti baleese tekiraga financial implication. Nolwekyo oba omukazi yabadde speaker, Oba abadde ennaku speaker. 2, 3, naye akyanabyeko mbu ali Kenya, ali mu Kale maliriza, John, I mean, Mangu Haruna, nnyo. maliriza. Omukolo gibazeeyo nga tumanyi Kims Evans nga tuvuddeyo. Ah, FDC nayo wabaddewo wiiki eno nga abantu mbaga nti banaatera okwekutulako. Ah, naye era tebikomye mu FDC. Tuba tuli awo nga mu NRM nabo batuzizza olukuŋŋaana bakada ku katikati ne bagamba baagala bamanye ono PLU Was it ne katikati? Abasinkanye mukulu Kigongo. Aha, bali babadde bakulemberwa Mafaabi David nga ne mukulu n'abakooba mwali. Kyekyo kyenyaga nti bakooye okuwulira ebintu ntu ebyo ebinti ate ono ate ono. Nakigwanyiza baagala. Bali kikoki. Ah, wiiki yemu eno omukulu Evans, So what did they resolve? Ah, ne UPDF yafulumizza oba yalesewo enkola gye bayise UPDF establishment, eyatulaze enkyukakyuka mu ngeri y'entegeka y'obukulembeze bw'amagye ne bye bagenda okukola. Police report nayo neefuluma netulaga, naye mbadde ntunuulira nadde njetegereza mu misango olukalala lwe batadde ng'obubbi bukulembedde waggulu, naye corruption saamulabyemu. Simanyi oba mu statistics teyakutteyo, naye saamulabyemu. Ah, ensonga Corruption yawangudde kati tali mu report. Anti nange simanyi, newuunyeza, naye tugaa nti corruption, obubbi bw'ensimbi, oba yagenze mu theft simanyi. Naye nalabye sebo political and media crimes, sebo bano bannabyabufuzi bamuwanga naffe ab'amawulire nga ete egyaffe nagyo waawo baga nti gikendeddeko, naye mu lukalala lw'egyo poliisi gyebadde eraga egizibwa gyabaddemu. N'ekisinze okwenyamiza mu alipoota eyo nga balaga nti abaana 13,000 abakwatibwa, naye nga Abasobezebwako. Abasobezebwako nga ku bano kumpi nga 800 oba 9 lukumi bafuna akawuka ka mukenenya. Ah, bwe tuddako mu kkooti, waliwo omwami bamuyita Brian Kasujja, naye ye busungu bwamukutte n'agenda mu kkooti ng'agamba nti bwe waba tewali gavana, ne ssente ze tulina mu ggwanga Nfu. Nazo nfubefu. Nfubefu fululufu. Kati ekyo ensonga eyo erina okubeera nga erowoozebwako mangu, era tulinda kkooti. Naye n'ensonga ya obulwadde bwa kalusu, oluzungu gye bayita foot and mouth disease, Botswana egamba nti twegatte tulabe nga tufuna eddagala erisobola okumalawo obulwadde obwo. Ampuliriza omulungi, gasimbagane ne bannamawulire. Nina John, nina Haruna. Simanyi lwaki gye bukomedde eno nga mpulidde nti ebigambo by'amajaani, okuyima amajaani, nti Pinetti yabiyingiddemu, kyabaddewo ka meeting. Ebyo nno byali bikanudde gundi mbwateekamu emitaafu mu paalamenti, n'ayagala n'okuba emmeeza, sipiika n'amugamba kyoliko nange kyendiko. Newuunya lwaki omukubu gweri nti ensonga z'okuddamu okuzza obupya okulima amajaani, omukugu gwaleese Pinetti. Mbwa tekamwa. Owakaawa. Owakaawa. Owerubowa, ow'eddwaliro ly'erubowa. Kaakati agenze ne mukyayi. Nekyayi, ate abagalima tebabaddeyo. Omubaka mbwa tekamwa namulaba nga ensonga mukaawu nnyo ku nsonga eyo. Ensonga Sipiika n'amukakkanya n'amugamba owaayi, nga musajja mukambwe nnyo ku nsonga y'amajaani. Anti eza Pinetti zikwereegesa ebikya, oba okyamutunuulira eno mugoba mbwa tekamwe bakwata ku mwanyi nozaali tafudde. Naye sebo, Pinetti takomye mu mwanyi, ne mu nguudo mwali kati. Ne mu bibajje. Era tusabe Katonda aleme kujja mu media. Ampuliriza omulungi, John waali, Aluna waali, Charles waali, ne Honorable Muwanga Kivumbi naye waali, mubaka w'abantu ba Butambala. Bagambe n'ebyokulya babi. Nekyayi atuuse. John, omuzindaalo ogwo nja kusaba ogusemberere. Yes, sebo, ngusemberere. Tusobole okukuwuliriza obulungi. Omukulu we Muwanga mu Kivumbi aleme kuteekawo kifaananyi kiraga nti yatuwadde kyayi. Kyayi Simba yamuguze, kubanga engeri gyayanguyiriza okwanawunsinga ng'alinga yamuleese. Bamubanja n'enseenene ze bamutikka zaataatuusa. Bino kyetaaga PAC. Ekyensenene, it needs Public Accounts Committee. Olwo Chairman. Omukyala agamba ono ali mukuba leeta ensenene. Chairman we- Kivumbi yabulawo. Kale katukomewo. Mpuliriza omulungi, gasimbagane ne bannamawulire. John, Yes, sir. ebyenjigiriza obiwulidde Haruna. Omushana kamubuulire, sobola omugumya ti kati gwe ensenene ozirya ku season, naye abalala babeera nazo obudde bwonna. Mu nsawo. Ne wiiki ejjo oyinza okufuna. Ziri wazitwala, ziri wazitwala wa? John, Yes, sir. ebyenjigiriza, ebintu mwenda nga bw'owulidde, embeera y'ebyenjigiriza erabika nga ekutte wansi ne waggulu. Nalabako ku paalamenti wiiki eri ewedde, abakulu bano nga bakaza ne minisita, alinako engeri gy'ababuulira emitendera. Siniya eyokuna nali nzizaayo mutabani wange, by the way, nga tuvugana nga ne daddy nsabira ne byetugenda okusoma ebimu, nze ebimu tetunnaba bitegeera bulungi, tebinnaggwayo. Ne mubuuza bitya, nangamba curriculum eno empya ebintu ebisinga tebibadde byangu, naye simanyi bwe tugenda kukola. Nemugamba abasomesa tebanagenda, anti kati n'abasomesa ate bavaawo olwokutaano ne bakomawo ku Sande oba ku Mande nga bagenza okukola ki, ate ng'essomero lyalimu kaŋŋambe nti nno lirinamu ku busobozi abasomesa abo okugenda ne bakola ki, naye ate bali abalala. Ensonga eyo bwe natunuulira paalamenti nga mukyala owa education ali ku floor waggulu agyogera, mukyala Kadduki, nga ebintu tebigira bulungi, ate eno system babikola batya, ate eri waggulu gyeraga nayo tebannategeerayo. Kaakati ate bw'otunuulira n'ebyo Aluna nga bw'abirambuludde, embeera y'ebyenjigiriza mu ggwanga. Ah, okusookera ddala, kyenja okutandikirako nti ebyenjigiriza, gavumenti yaffe tulina okugitegeeza ereme kubikola nga etunuulira kulonda kujja. Kiki abantu kyebagala okuwulira oba kiki ekisanyusa ye kyerowulira kyekisanyusa abalonzi, naye yekeneenye kiki, nkyukakyuka ki ekisookera ddala twagala okukola mu bye education. Nolwekyo naye ndowooza nkyali kyamagezi okuteekawo akakiiko okutunulira ensonga zonna okuviira ddala ku kindergarten okutuukira ku ddala ku university, okutunulira ebya amasomero aga bwannannyini, university ez'obwannannyini n'eza gavumenti, okutunuulira engeri gye tubuuzaamu ebibuuzo abaana baffe. Naye ebintu byetukola ennaku zino bikulema n'okumanya wa gye tugenda ne gye tuva. Oba oli awo amawulire ne gafuluma, ate basooka kukola official leak. Omanyi Abamerika abo babanga bagala okulimba, basooka kuwa kasineeni akantu ak'obulimba ne basaasaanya obulimba mu nsi. Kati ne balyoka bavaayo oluvannyuma nga bamaze abantu bonna bonna okubamatiza. Balangirira ebintu ku byensimbi zolina okusasula, balangirira enkyukakyuka ku bya curriculum. Nalaba obuzibu bumu nange olwesomero emmanyi, by the way, ate nga nalyo lyesobola, ogamba nti gesobolamu agalina omuzinzi. Nabo nga bagamba nti bwe bafulumya curriculum empya nga mulimu part ya project, naye tebawanga UNEB ne National Curriculum Development Center. Kyamukisa mubi, Kibazo ye mwogezi waabwe oba olulango taliiwo, oba kyamukisa mulungi taliiwo. Kibazo olumu kubaleeta wano buzibu. Tebawa guidelines yakolamu assessment. Kati kiri buli omu gyali, naye sagadde kubigenda mukangende ku bino bewandiseeko ebyokuwera ebisale. Ebisale. Naliko kakiiko ka school management committee okumala emyaka mingi ku ssomero lyaffe ya St Andrew lya Kereziya Endejje okumala emyaka okuva UPE bwe yatandika essomero eryo. Kati navaako kakiiko. Naye essomero eryo kasookedde UPE etandika, yatandika mu 1997. Gyemyaka emeka UPE? 97, myaka mingi. Gavumenti yakazimbawo classroom bbiri n'ennyumba z'abasomesa bbiri ne pit latrine nga busatu. Okuva 97? Okuva 97. Kasookedde UPE etandika, gavumenti yakasimbawo classroom bbiri era tezaali mu madirisa. Bagamba mu design empya temubaamu biggala. Abazungu bwe bajja wano kuba mu island eyo bali mu kereziya, mu archdiocese, enkuba nejja etonya, embuyaga nga yamaanyi nnyo, embuyaga nefuumula amazzi ne gayingira ne gatobya abasomesa ne gasobya abaana n'abagenyi batomeramu. Bwe baddayo ewaabwe balaga nti kiri ekiri e Uganda kizibu, ne baweereza ssente ne bagamba essomero liteekemu okuggala amadirisa. Lwaki nkireeta? Nti gavumenti bwe yateekawo UPE ne US ndowooza eproblem yaayo teinvestinze mu infrastructure, ng'ate population yeeyongera. Essomero bwe lyabwe yandibadde nga lyalina abaana 200,000, kajja okusanga nga lirina abaana 500,000. N'obutawera. Anti kati infrastructure bwe singa weeri, abaana beyongedde, abantu beyongedde kuzaala. Tulina bannaffe bano ba Haruna, babakazi bana gira gira bana. Kati ono kanabi onombuuza abaana balina, kijja kubuulira. Jagamba nti musajja omuganda tayogerwako, naye population nene nnyo, naye infrastructure eya UPE nga bwe yali mu 1997 ekyuseyo katono nnyo. Okutya kwange nti gavumenti ate egezaako okujja emivuyo egibadde mu primary ku issue ya infrastructure ate egiyingize ne mu secondary. Secondary, ate egitwale ne mu private schools, kubanga bwetunulira investment eri mu ggwanga wano mu Uganda kati, emu ku investment emu ku sector esinze okufuna investment nga naye eri Education. private investment. Gavumenti naye ezimbye, tuwulira buli kiseera Muwanga n'atubuulira one secondary school pa sub county, naye ffe ewaffe tulina division satu, simanyi gye ziri. Mwe mwalina omunene n'abasuubiza statistics, yazibawa ez'emiwendo gye amasomero agazimbiddwa? Kaakati emu ku sector ezattractinze investment, private investment, ate nga investment eri indigenous. Indigenous ntegeeza ki? Gwe nange, abanansi nga tutaddewo investment yaffe. Va kuno bapeneti abanyageeza gavumenti, naye nga abanansi batadde mu sector ne bagideveloping, ebadde education. Bw'oteekawo obukwakkulizo bw'ekika ekyo, otegeeza ki? Nti abantu bave mu sector eyo bagende mu birala, kijja kuba very catastrophic. Nolwekyo kubanga bwe tunadde amasomero nga Budogo bulira gagayaaza geesanze nga webagazimbira mu myaka giri. Kirasi erimu abaana 50 baana. Kajja kusuuka ebuddo nga kirasi senior wano bakutegeeza erimu abaana 2 plus. Agamu gatuuse ne mu 4. By the way, expandinze kitegeeza nti oteekwa ku expandinga infrastructure. Gavumenti ekoze contribution oku expandinga infrastructure eyo, si mu private, mugaayo onfuna. Yes, sir. Nze kyenandirowooza ekyamagezi ennyo gavumenti yandikoze mu nsi zonna eŋŋunjufu era ezigenze mu maaso, gavumenti zaabwe ng'abakulembeze balina vision mu kulengera ewala, si njogerere ng'erimbejja bbi, naye nga balina ddala vision erabwako mu bikolwa. Gavumenti ziteekawo amasomero gaazo nezigateekamu equipment, nezibateekamu the best teachers, nezisikiriza abantu ba abatasobola genda nga bali ga buddo gaani ogendayo nga bamanyi nti bajja kufunayo quality education. Nze nsuubira nti nfuna togenda bino okukola pronouncement, kino kikiweze, kino kiweze, kiweze, kiweze. No bandigambye nti amasomero gaffe tugenda kugawa byonna ebitaagisa okugawa quality education. Omuzadde okole choice, ogende mu public school oba ogende mu government, oba ogende mu private. Mu private. Nga choice yiyo, kubanga eri eriyo abagagga bajja kwagala okugenda muki? Mu government. Aa, abajja okugenda mu private. Private. Nti tujja kugenda ffe mu government, mu public, naye nga nono agenze mu public, omwana ajja competinga ng'omulala yenna. Ate kankubuulire, si kipya. Ono Kanabi yasomera Old Kampala, wa mukisa, naye ffe twasomera mu byalo. Nze nasomera Nakisunga, totuukanga nayo gwe. Enakisunga wano ewaffe? Hii. Ii, leka naawe. Primary 1 tuka P7 nenfuna first grade, neninda ne bampita buyisi nti sebe tukwadde ekifo ejinja college, nga ndatta bulasi, naye nga ndi mukasomero k'ebbali eyo. Nga mukyali batono. Nawe mwagiyitanga koolo. Eh? Koolo izire, ekyalo kyonna kyayogeranga koolo izire. Naye nga tuli masomero g'omu byalo, kitegeeza nti galina quality education. Enkola kati gye tulina etatanya amasomero addala g'omu byalo, kubanga ag'omu kyalo mu bibuga no UPE, omuzadde bamuza ebbali n'asitolayo akasente. Nze nkugamba, bwe nali ku school management committee, twagambanga abazadde ne basonda abazadde, kubanga essomero esooka ddala classroom tezaalimu siminti, nga bwe gavumenti gavumenti egwa sirabangako ku ya UPE tekuliko nsimbi za siminti, nti mugule muteeke mukube siminti muki mu classroom. Ah, nolwekyo nga abazadde balina okwekamba. Naye bwogenda mu byalo eyo, nalaba amasomero Mayuge wawawa, si masomero, nga bakyasomera miti, naye nga gavumenti gali government granted, munange, government aided. Siga private, siga siga Walusimbi, nga ga gavumenti. Nolwekyo gavumenti efocusinge ku masomero agaayo. What does government aided mean? Ah, nti they don't own fully. Baba tegaba gaabwe, bayambako. Fe Abaganda So tugamba kati nti ate ogamba bumbuzi otya Bakwasizaako. gwoyambako? Bakwasizaako. Ogamba otya gwokwasizaako tabaako kyakola? Maliriza, John. Anti yafuuka nankani. Ah, kati yajja n'ayingirawo kati neyefuna nannyini. Kati ova nti awa ebiragiro nga teyebuuziza ku archbishop, awa ebiragiro nga teyebuuziriza ku mufuti. Mufuti. Oba supreme mufuti, meeya, nga teyebuuzizza n'omuganda. Naye ssebo, bino ebirangiro byayogera, ate kati atuze n'agenda n'awalala va ku ebyo, n'agenda naga nti, ah, Walusimbi n'essomero nti kati nkuganye tokuŋŋaanya nsimbi zino, tokuŋŋaanya zino, tokuŋŋaanya zino, naye ate sinalaba zagamba z'okuŋŋaanya, kubanga bwagamba nti disallowed, what is allowed? Wa lisiti bbiri eziri allowed ze ziriwa? No, anti he has balanced it politically. Amanyi bano bw'obagaana bagenda kuorganizinga politically. Kakati agenda kubagamba sinakubagaana kubaawo we muziyisa awalala. Awalala, okay. Eh, kakati muziyise highway roads, school truck tanaba kugigaana, tanaba kugaana nku, tanaba kugaana mmere, muzongere eri. Sebo, nina bendabyeko nga ndowooza beetegekera, bataddewo school fees Functional fees. Eh. Kubira John. Nze kyendowooza nti ekyandiyambye eggwanga lino, ekusookera ddala, tumeme okupapira ebintu ensonga, tuleme okukwata ensonga nga tutunuulira akalulu okusanyusa, naye tutunuulire kiki ekinaayamba eggwanga. Okay, gasimbagaye ne bannamawulire. Haruna, ekyo gavumenti kye yakoze nga bw'obimenye byebadde erina okukola, kyekino ekiseera ekituufu kyayitako oba eyanguye? Abaganda balina enjogera nti ow'ebbango otamuwemukira. Oba omuwemukira oba omugambako, naye Rwomushana yatandise ne statement nungi nnyo wano, naga nti gyenvudde eyo ewala eyo, naye nzijukidde ne Honorable Muwanga abadde wano ng'atudde, naye waliwo yatugaa nti nze nali ndi mwana waani wa driver, n'ava e Butambala Naye yali avuga mmotoka ki? najja Loole? Ekibuli. Yali avuga Benz, yali avuga Oba loole. Kyonna kye yali avuga. Gera ddala kitipa Eh, kyamusenyu. Aha. Ebyo si bino. Weebale Yali nnyo. driver wa kiroole. Loole kyamusenyu. Omushana Kyamusenyu. story gyatuwa wano bulijjo ne Muwanga ne Kakande gyayogeddeko. Ate Kakande ewaabwe lwakuba essomero ndyerabidde. Nze essomero mwe nakolera siniya eyokuna, omwaka ogwange bwe gwasooka okufuna center number, naye abaana baffe emyaka gyonna gyonna baali bakolera mu ssomero lya secondary eriri awo, ndyerabidde, ng'ova mu kasaala bw'oti otunuulira Kisoga, liri waggulu awo, era nga Bishops lyessomero erina center number n'eryo n'olyoka oteekako ne Ah, ah. Ah, ah, nedda, liri awo naalijjukira nga lye lirimu ery'amaanyi, naye kaakati terikyali n'erinnya terikyawulikika. Enakisunga awo w'oyogera. Weebale nnyo, naye kyembadde nzijako, role y'abantu ba bulijjo mu kugroominga Rwomushana nga tebataddeemu na gavumenti etukole ki? Etuyambe. Oba yali faaza n'amanya. Yali he was a youth nga yakamala P6. Hmm? Yatandikawo essomero eryo n'akolagana ne poliisi okutukwata kifuba kututeeka mu Mugende ssomero. musome. Yes, kifuba ate yalitandikawo mu kereziya. Muntu wa bulijjo ayagala abaana bakole ki? Bagende basome. Taata wa Muwanga naye n'amanya nti twetaaga abayivu okubeerawo mu nsi, nange contribution yange yakwewaayo abaana bakole ki? Basome. Kawempe Muzirimu abantu bamwogerako, naye nina nina wensoma, kansubire nti ebyafaayo bye nasoma byali bituufu, nti abasajja baali ku kyalo ne bagaa, naye abaana baffe lwaki tebalina gundi? Twekuŋŋaanye kuŋŋaanye wano tutandike ki? Essomero. Abaana basobole okusoma. Imagine mu Kampala. Amasomero mangi ewaffe gatandika ng'ebifugi, madarasa, okukakkana ne zivaamu abantu nga omugenzi Kakungulu mu influence zaabwe ze bayina ne bagaa nti katutandike ebintu nga UMEA, tubeere n'amasomero agasomesa baki? Bannayuganda. Emphasis yange eri ku muntu gwe munnayuganda ne role yo. Olwaleero tutuuse ku level nga waliwo, olw'okuba balina obuyinza, nga beefuula bannayuganda nnyo, ate naffe ne tunafuwa nnyo ne tutabeera ng'oli omusajja w'Olwamushana akola ki? Mugabe. Eh, abaana b'ekyalo balina okukola ki? Okusoma. Kaakati ne kereziya neetuula neega nti nja kukola ebintu bibiri: njagala nsomese abananyamba okumanaginga, nkoleremu n'eddaawa yange ey'obukatuliki, at the same time nkolemu ne bizinensi, kuba ekereziya naye eryamu kebe kyaki bazaayo ki ayina interest ze mu ssomero, naye nga n'abaana bali ku mwanjo, abaana b'omukatuliki bakole ki? Basome. Kakati bukeera ku makya ng'olina omuntu ali wano, minisita ne banna abatono ne bajja ne baleeta policy ne bagaa nti it is a directive, mwenna mulina okukola ki? Teriiko discussion, temuyina we mugira ti ate ŋŋambye oyo yenna ataakigoberere omulimu tokola ki? Tolina. Tolina. Yasooka mu ga gavumenti, temusolooza ssente, saagala kuwulira nankani negeregere. Abantu ne bagamba, bannange, ebintu byo nga byongera kwonooneka, latrine zijjula, ebizimbe tebikyamala. Mukulu Evans, nze ndi muzadde wano ekitta nti P5 stream yaawo erina abaana 500,000. P5? P5, naye ng'ekolebwa ebibiina bina. Kati kubisaamu, buli kibiina kirina abaana bameka? 200, kikumi nga Kitante was n'abagwamu. founded in 1940s ne Kim Il Jung n'asomerawo. President wa President Korea. wa South wa, wa North Korea. Anti Awo n'aliko. simanyi oba dear Eh. son oba greater son yasomera awo. Yanobi. Okiwulira, ba Professor Oloka e Makerere ne basomera awo. Omulala sijja mwogera kuba interest ze ziri wano mu studio, naye emyaka n'okutuusa kaakati ebizimbe nga bwe byali. Minisita wa education talowoozangako nti twetaagayo essomero ng'eryo eddala Ate eyo mu baligale. ggombolola. Eryo. Okiwulira? Oleetedde ebizibu. Wanyumirawo woteeri awo. Eryo. Weebale nnyo, wanyumirawo wooteeri nti n'ettaka lya Kitante Primary School eryali eggazi bagenze balikunyulako bakyu kyu kyu, nti n'abazadde buli lwe mukayanaga nti gwokayanangaani, eno public land. Buganda Road yayina ettaka, mu kifo ky'okwongerako amasomero gagejje. Kakande kyagambye Kanabi. nti population yeyongera. Sorry. Buganda Road omuyindi yagiwa gavumenti. Omuzindaalo ogwo nja kusaawa oba ogwogererako ogusembereremuuko katono. Omuyindi yadonatinga Buganda Road ku gavumenti ya Uganda, naye kakati n'ettaka lyayo ate kati wewuunye bano bawa bagenda balikunyulako. Ebyo byonna obyogera. Wayina amasomero, njagala kulaga, njagala kukomyawo muntu wa bulijjo. Kyembadde mbuuza nti ebyo byonna obyogera, naye ye omuntu wa bulijjo, omuzadde ye omulabawa? Kyekyo kyennyini. Afaanana omuzadde wa Honorable Muwanga, afaanana omuzadde wa Lwomushana owaleero? Owaleero. Kubanga ab'ennaku zino bo banoonya bubonero. Gwe njagala okukomyawo nti wano we tugenda n'obubonero bw'oyagala, disruption ejja oba okutaataaganyizibwa okugenda okubaawo n'obwo obubonero oyinza obutakola ki? Obutabufuna. Kuba this is a directive. Nze ŋŋamba nga tetunnaba nakuddayo eri ku byonna, Bannayuganda nga Bannayuganda, bano abaana abasomesebwa bwaffe n'amasomero abamu gabaki? Ga Bannayuganda. Kereziya stakeholder munene nnyo mu bintu by'enjigiriza ya Uganda. UMEA stakeholder naye munene nnyo. Church of Uganda, naye waliwo n'amasomero ga community, nti abantu baatuula nga community y'abeewolwomushana mm. Naye ga abaana baffe ne poliisi jangu otuyambeko tubagobe bagendewa mu ssomero. Waliwo omunene ampeereza, bagiyita Musoto Primary School, eri mu Mbale City. Ayinza okuba, ayinza n'okuba yali obbi, naye litunulanga bwe lyagala. Weebale nnyo. Kati ebyo byonna ebyo gavumenti tennaba kubitunulamu, naye kati enaayiza kuno kunaayiza kwennyini nti n'abantu abafunye obusente bwabwe ne bagamba katuinvestinge mu bintu bino abafaanana, kuba owolwomushana yaani omwami gobadde oyogera teyalina Days sente Mugabe. ye, naye yafuna waabakuŋŋaanyiza. Bano baga nti kale nsobola n'okufunamu akasente akatono, naye njagala n'abaana ba Uganda bakole ki? Basome. Ono minisita ne ttiimu ye entono baga nti ffe tukusinga okutegeera. Bannayuganda muzuukuke, eno yessaawa okubeera. Bw'obeera mu gavumenti tekitegeeza nti n'obwongo gwe obuyina bwonna. Ekyokuzuukuka kigende kumpola. No, tekitegeeza nti gwe olina obwongo obutegeera ebintu byonna. Naffe tuleete tukole ki? Eno debate teyandibadde yabaminisita yokka nakuyisa biragiro. Abantu abalina stake mu byenjigiriza Ba stakeholders, nabo abazadde. balina okubeeramu, nga n'omuzadde mwali. Tukoze tutya? Kubanga buli omu ayagala mwana we kusoma. Baleme kutunuulira bintu bino nga bwe babiraba. Hey, waliwo omuzadde nga nkugambye kita nti P5 o P6 erina abaana 500,000, naye nga Kakande aga nti owange tajja kugenda muki mu mujjuzo ogwo, kanoonye awalala wakola ki. Walaga. Wanaagenda. You are saying even that alternative otaddemu ekigere, eno ewuwo tonnatereezaayo, n'awalala nawe oyagala kulinnyamu, olinganga kigere kyanjovu bu nti naawe nawe njagala kukola ki, kulinnyawo. Nze nga nti Bannayuganda tuzuukuke bwe tuba tuteesa ku byanjigiriza, kuba ebintu bwe biti bwe byatandika, tugenda tuyingira amalwaliro nga gafa. Kati era debate nga zijja, private hospitals ziseera nnyo, obajjako emisolo, toyina subsidies zoowa, kubanga n'amasomero tebagajjako sente. He, omuntu atandika bizinensi y'essomero, toyina incentive zoowa, naye ate n'amasanyalaze asasulanga owa bizinensi, naye omugamba nti ate ne zino tozisolooza, ate oyagala osomese. Ate n'ebikozesebwa ebirala byonna biri waggulu. Eh? Kakati kiki kyoyagala? Yessaawa Bannayuganda nammwe musitukiremu. Eno ensonga etukwatako ffenna, ne bw'oba nga tokyalina baana boowera, at least wali abamutabaniwo oba abamuwalawo, naye ng'obaagaliza future ennungi. Tukkiriza tubitankuule. Mu bitankuule. Jjukira setback gye twafuna wano nga UPE bagireese. It was a very big setback. Tutandika butandisa okuddamu okuba nga abatereera, kakati ate tukomawo nti ne secondary nayo tugiyingiddemu, nayo tutandise ogikola ki, okugiyuguumya. Ekirala, minisitule etunuulira eggwanga lyonna, tetunuulira Kampala, Bakiso, Mukono, kuba bagenda ne baleeta amasomero gayitiridde okuseera rerere. Erwenshama kigundi Lwomushana anaatubuulira secondary school yayo esasula sente mmeka? Teriyo, but that primary school kati yafuuka ya government. Secondary schools, interestingly, by the way, the whole thing, the way it's organized, is total collapse. Gasimbagane ne bannamawulire awo wenyini woba otandikira kyazi enkola eriwo mu byenjigiriza. Manyi kino kyajja ebintu ebimu gavumenti ogenda ngaebyejjako. Nereeta Policy enkola ya Museveni yali everything must go. Aha, nereeta Ate enkola. kakati ekomyawo byaki? Nze gye ŋŋamba nti bw'oba ng'olina ng'osobola kola, kyekyavaamu amasomero ag'obwannannyini, ate ne gatabaako komo nti noono alina okukola oba ono talina kukola. Amalwaliro nga bwakugambye Aluuna ne gagenderawo bwe gatyo, ebyentambula ne bigenda kwega gavumenti, ebintu byonna ebisinga nebanga ebyejjeko kyazi. Kakati bw'owuliriza mukulu Aluuna Kanaabi ne Kakande, bakuwa impression that mukulu Museveni ne Honorable Janet Kataha tebamanyi value, tebamanyi mugaso gwa education, o tebalumirwa nsi. Kati awo sikkaanya nabo. So kati kyenjagala tunoonye ku lwaki beeyisa engeri gye beeyisa. Waliwo kye bayita seed, eh? Secondary schools. Nalaba ku TV ng'omukyala mukyala Honorable Janet Kataha nga yagulawo essomero erya seed secondary school mu Ibanda, ate nga yaliwaayo, and it's a very nice structure. Ibanda population yayo nene nnyo mwankole. It is very very difficult okuwangula obululu mwankole nga tokoze calculation y'Ibanda ne calculation ya Bushenyi, the greater Bushenyi. But olaba nti okugula, okuzimba essomero baalizimba one two, ate yali eweerayo Honorable Janet Kataha nga bwamulabye mu kisaawa. So in other words, amanyi value of that, of the school to the community, ne community engeri gyekola ki, gyeyanukula ng'ogiwadde essomero ddungi. Simanyi oba tuli wamu. Eyokubiri, nali involved mu special operations za akalulu kaki 2001, but 96 na participatinga. Na 2001, issues ezaali zitwala Museveni, emu yali graduated tax. Yes. Eyokubiri, and he had to respond very quickly, at least ali meeting eyo Mweya, decision was taken quickly. Nzijukira nafaana n'omukisa, nze nsobola okujja announcinga bwe twaba mu lukiiko, naye nzikiriza ngende nkya announcinge because kitukolera, kitujjako omuguwa anirira abantu bajaganya. Okugjawo omusolo. Okugukendeeza from to around 3000 or something. Ensonga endala eyokubiri was UPE. Wano mwe mujaganya nti UPE abaana bonna basome naye ng'eri Rukungiri argument eri nti it is bonna beinare. Hmm? Bonna beinare, okuyinara is kwe kuvumika. Bonna kugwa. Kugwa, kugwawo. Bonna bakone. Bonna bakone, very good. It became a huge thing nga toyina bwogamba, bagamba, nga tuli basiru, bino byupi bye mutuleetera, mwagala abaffe bakone, abamwe basome. And the consciousness was high, nga resistance y'amaanyi. So yakubiri, therefore when Mukulu Museveni is responding, Resistance yali nene kubanga abantu Mu population. Abantu b'e Bushenyi baali bategeera And Rukungiri, kati I'm now giving the example of Rukungiri. When I was involved, ng'olaba toyina bwokutula ekisenge kunyonyola reka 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 reka. Ate nga when the population weba respondinga, nga erespondinga na bunyiivu. So kakati eyokusatu, Mukulu Museveni gye yakuwa statement nga obululu buno buwedde, bwakaggwa, his first statement yalaga what they call mass lines. Bw'oba olwana olutalo, waliwo byolina okukola which are mass lines, ebikwata ku bantu bonna, right? Now kati njagala otunuulire mass lines ezo, but bw'oba otunuulira mass lines ezo, any occupation force including the National Resistance Army occupation al Nakba, mu bintu bya mass line olina okubijjamu population. Actually, the argument is that they become communists, the masses. Singa kibadde kisoboka, abantu gavumenti yandibadde ebaziika because it's also mass. Eh? So the population, guli omwoyo olina ogukutula population, you must disengage the population mu bintu ebiri mass. Olutwale. Anti if you are an occupation, naye bwobanga you are part of the population ng'oyagala ogisitule, then you involve the population. In other words, teweetaaga kukozesa magye kulwanyisa nvuba gyoyita envuba embi. Omuvubi bwakitegeera n'agula ebyennyanja, bwakitegeera, eh? Tolina wagenda okutunda ebyennyanja ebito. You get? Now kakati, so this what you see, okugyamu PTA, eh? Kwali to disengage the population because PTA yali organizing a population, the PTA, the various PTAs, because I remember in a meeting, natwala president waffe Bugangali, natwa president nga ndi guild president. Now my mother never attended the rally, but my mother yali mu meeting ya PTA, nasirika, baane boogera nga bawayo sente, bwe bamala nga mukome kumeka. Eh, temuwulira mutabani wange kyakola eri Bugangali, anti naye president alese president. Kakati ye naabateeka waggulu nnyo, omugaga wasembezayo 20,000, yabateeka ku 10. Kati bweze nenga naye nkoze eki kino, naga eh, nze nga njogerere president oweyo ebiri. Ng'olaba Waziwaayo. Eh, of course he had to pay, but you see involvement of the population. I remember secondary school eri ewaffe sayina, my father was not there, naye nga tulina okucontributing nga tukola PTA. Mine, I did it in kind, nga netika amatafaali more than almost 200 fro nga zisuka 10 kilometers okwitika amatafaali to build that, okuba obudongo. That's how that secondary school is, nga population yegizimba. You get what I mean? So kakati ekyo olina you must disengage the population and disengage the population. That's all occupation forces. Ogigambe yo olina okujja n'ogiwa oluguudo, yo bw'ojja gwogiwa. You get, and now they have even reached to the area where you give a bishop a car. Because which diocese can't buy? Diocese yetalina capacity egulira bishop wayo mmotoka. Then Don't give it a diocese. I'm talking about bishops. At the end, girl, Eh. don't become a diocese. Then yes, bwobanga mwe nga diocese temulina capacity. Temufuuka diocese. Okufuuka diocese batunya ku busobozi bwammwe. Busobozi. Munaabeezawo bishopu, munaamusuza, munaamuliisa, munaabeezawo bafaaza oba bareverand. Capacity. Naye nosanga nga the entire diocese ne bishop waayo balinga ebinyonyi mu kyasuli. Omanyi ebyana ebinyonyi biba birinze maama gye. Byasabye byonna birinze, nolanga naawe omulinze oli aleeta ebisumuluzo. Sometimes even sends kids bagende bawayo ebisumuluzo, naye omu katalina na biseera yakola ki, yakwegendera, because you must disengage the population from their church. It's a mass line. So I suppose my point is made on that. Kakati therefore disempower. Anti-poverty, byonna ebyobwavu byonna ne income, because it's a political issue. Ekya poverty is a political issue. Anagikulira isale mwana wa mu nyumba. Eh? Disengage the population. Kati bya family security, Kainerugaba, Muhozi, health. Eh? Ebya health, ebyobulamu, because bikwata ku buli omu, health center, biki biki byonna, up to health gombolola waliwo unit ya health. It is Dr Diana Atwine. Eh? Tuli mu nyumba. Agriculture, togenda mu kulima, babawo omwanya abo Beneta bamala. She's enough for you now. Kati alina emajaani. Ah, bw'ogenda mu kulima, the most critical sector mu kulima, mu agriculture, si mu abalima ab'omwanya abo Beneta bamala, Peneta bamala. It is animal husbandry. Kati onoonyayo Major Bright, bamuyitanga Major Bright, kati simanyi bakano what, eh? Lwamirama. Lwamirama. Ah, ah, kati tofaayo, sijja kumwogerako, is my brother. Veteran affairs. Veteran affairs. But you see, gwe Veteranian, not veteran. Veteranian. Ah, ah, gwe tomutunulira ng'ali mu bya veteran biki, ne baba bajjayo basigalayo. Ono omukyalo ojjukira ayali ng'abanyabushozi MP? Mugenyi. Mugenyi. You know Mugenyi and the Mugenyi family ng'ali mu Bank of Uganda liki kyovana naye ministry eyo bakola ki, bagimwa eye eya masterline ey'ente gyobadde oyogerako. Kakati then finally katugende ku education. Education, because ya mass line naye ya maama mu nyumba, the family must hold all lines eziri mass lines. Ne Alice Kaboyo awo waali awo awo Luweero, biki ebyo byonna ebyo obwavu obuli awo bwonna awo bwonna, eh? Mass line, Alice Kaboyo wa mu nyumba. Kakati mu education wamala okugyayo the state wamala okugyayo the population. Okujjamu. Okugyamu population. Now kati let's look at the stakeholders. Awo omanye nti mukulu Kanabi owandiika ku mazzi, that you have just been wasting your time. One, the teachers as stakeholders beboka bali organized, bali organized. The teachers are organized. No, they are organized. Oba bamenye what, at least they are Bakyaliwo. Organized. At least they are organized, or they have attempted to organize, from lecturers mu universities up to the lower teachers. They have been organized. Bagenze ne mu strikes. Balwanira ki? Welfare. You don't see them nga balwanirira quality of education. Bino babadde yogerako curriculum, biki biki, bebande badde bayomba nga bagamba, please, ne wenkolera schemes of work, eh, secheyo, I'm not performing. Society eyagala performing, but I'm not performing. I want materials. They don't strike for that. They strike for welfare. The students are also organized. Yeah, and I was part of the student movement. Naye nga ffe tulwanirira ki? We're also fighting for welfare. You get? Not so much about quality. Ndosanga nti amasomero gali on strike because Omutindo. the quality gye bafuna is not sufficient. Abasomesa tebaliiwo. Naye gwe obanenyeza ki nga bishop gogambye waddayo? Ah, yes. Gasimbagane Ah, ne bannamawulire. Kakati the now parents, then the ngejo talina budde, let me give you the parents now, the par eh? You've had 20 minutes, you're there. No, I can even stop there, which kikuluma. No, And, I'm just saying. The parents. Maliriza n'abazadde. Ntabwo obudde tuyina. Oh, God is great. The parents And the parents are not organized. Bona are stakeholders. The only group eritali organized are parents, but ye group mukulu Museveni consciously n'omukyala we gye batya. Yaluna gyabagamba okutandika. Oh, yeah, as a parent. Okutunula. Mukulu Museveni is already aware, nga bwe ngambye, since 1996, that they can be very dangerous singa baorganizinga. Kati akitya. Now therefore, but parents ebizibu balina bavaako drop out. Most of dropouts zola ez'abaana is because of the failure of the parent or the incapacity of the parent, and two, the quality. It's about the parent, the financial stress eri ku parent, and the owners of schools, issue yaabwe yokka is on revenue, the revenue. Kyobalaba the organized mukulu Museveni n'abajjako emisolo. This guy yafa wa St Lawrence, the owner of those schools, Mukiibi. Mukiibi. Yali agakulira, yayita mukulu Museveni ne batabuka bamba, the owners of schools and the president responded. Kakati mukulu Museveni ba addressinga with this policy, you get? But he is afraid, alowooza kino kinaaba you are about to reach a breaking point, not because quality is bad, because akimanyi mwebase, you do no longer mind about quality, but atunula nti you are about to break down financially. Actually, by the way, baŋŋambye, waliwo yampadde data that MPs abakagenda okwegayirira ku school fees, who are in the financial stress, abalemererwa okusasula school fees, basuka 100. Gasimbagane. They are above 100. So kakati therefore the president is so shocked that the population is asleep. It's so shocked. Bano, eh? Kyobola ateeka nanga kati ngenda kubagirako bino, asooka alabe ogenda kulaba nga muli mu bya boda boda avuga bibye. I'm telling you, let me male na kino. Abantu abali mu, I was discussing with the guy yali ankolera service ku Total. Eh? He's doing service of the car and at on Total. This is in a formal economy, not informal. This is a formal. He's an employee of a powerful organization called Total. Eh? Talina capacity esomesa mwana wo ku university. Kat, then how will Walusimbi akolera empologoma ey'eddembe? Of course, Rwomushana akuwa impression nti Museveni is in charge of a destruction of education. Eh? Nti deliberately alina omutima mubi nnyo, okitegedde, nti atuula ewaka n'aloota n'afumba pulaani mastermind alemese ebyenjigiriza mu Uganda. Buwuliriza Rwomushana agamba bano babi nnyo nnyo nnyo. Babi nnyo nnyo ku mwoyo ne mu nkola, nti batuula wansi. Buli kimu bakisika bakitwala wa? Eh, batuula wansi ne bagamba katu bino kati. No, that's the impression, no impression Rwomushana gyakuwa nti bano they are consciously, deliberately, intentionally, eh? And with conviction bali out okumenya backbone y'abannayuganda nga badestroyinga education. Ebyenjigiriza. Mu bulamu bw'ensi eno, nadde njogera ewamu nti ebintu bibiri byokka bitusinga okwettanira. Do you dispute it? Do you dispute No, no, I'm going to go there. Yeah. Nti you are wrong. Eh, mulamu bw'ensi eno. Gwakyogedde okikakasa? Eh, nti naawe kyagala okyogere nga bwenkiganga nti babi nnyo. Omushana okikakasa nti yenkola yaabwe? Nti enkola yaabwe gugo. Yes. Eh? Yes. Okay. You see, No. Okimbuza, let me justify. Yes, no. Let me Yes, just, no. Okimbuza, let me justify. You know what justifying the No. You see, the other time you were saying an impression. Yes. You are saying an impression. Ono agamba bachelor of, no, BS, no, bachelor arts. You know that course. Agamba nja kukuwa sente ogende osome. Ababe baweerera. What you call State House scholarships. They are not government scholarships. You get it? Government ewa scholarships, but State House also gives scholarships. More. No, uh-uh. Exactly. The other ones are not. Yeah, but they give more money. Deliberately anoonyayo omwana n'amutwala in the best university. Ate n'amunoonyeza the best course. You get, you see that consciousness, you get that, but Yeah. owalwa omushana from Kahoko, eh? Tasobola nakufuna buugi. Oyongera kukkaatiriza Muwanga kyagamba. Yes. Oyongera Omusajja oli mubi nnyo. Ali so bad. N'ebigambo yakozesa intentionally, deliberate. Conscious. Okizzeemu naawe, honorable, omuzindaalo gugwo. Kaakati ekyo kiyinza okubeera kituufu. Kalimalega nti ebintu mu nsi byowa omuntu yenna biri ebi Bibiri. Oluva lwozaalibwa, okukukuuma ng'oli mulamu n'owangaala, eh? To live a long life nga toli healthy, ekyo oba osomye oba tonnasoma, n'obeera ng'oli ng'oli mulamu. Mulamu n'owangaala ekiseera, because ffenna tufa, n'owangaala ekiseera ekyo, emyaka ekisaanidde. Ekisaanidde, oba 80 oba 100. Ekyokubiri, omuntu okumuwa okumanya, okumusomesa. Obuyigirize. Kati twakijjayo eri okubeera ne skill and knowledge, bali bakira to be able to harness nature, okubeera ng'alina obuki, obusobozi. Obusobozi. Obusobozi okuba nti mu nsi baabeeramu asobola okugifunamu neyeebeezaawo. N'olwekyo ekisokera ddala, empagi bbiri twabifuula nti they are human rights, teziri beyond even, eh, nti education ne health, eh, biri human rights, ddembe lya buki? Lya muntu. Lya buntu. Eri Buli obwetaavu. mwana, kyetuyita ekintu okuqualifying okubeera human right, kitegeeza nti buli muntu yenna Omugenzi nga tofuddeeyo mu mbeera mwozaalibwa, oba kitaawo yaani, oba ofaanana otya, naye bw'oba otonnye ku dduniya kuno, eh, Olina ebyo okubifuna. ebibiri oteekwa bifuna. Waliwo neddala kwogera on property, naye ebyo ebibiri bikulu nnyo, kubanga omuntu asomye ne baba teyalina property era agifuna, si kyekyo? Kituufu. Omuntu asomye ne bwobanga wajja nga tolina kokola ki koyina. N'omulamu nga Ate bwogambye, ne bwaba tasomye era property asobola era okugifuna. n'omulamu bw'aba alina amaanyi n'afuba ng'alina n'akola, ne baba yeetikka ku tanuulu, ne baba yeetikka biki, era obulamu agenda okwangaala ebbanga eddene ng'alinawo byakoze eki. Omushana yali mulamu neyetikka amataffaali. Yes, neyeetikka amataffaali. So ku muntu wa bulijjo, Nga kalooli tanabba kyenyanja. ku muntu wa bulijjo tumuzaayo ku basic, kubika tuyinza okwogera ku ddembe ery'okwogera, and bw'oba tolina kyoyina ne conscious, tuyinza nakuba na ddembe lyogera. Bw'oba oli mulwadde, eh, nga owulira gwenyini oli mulwadde, rights zo zonna endala zino zetwogerako zifuuka secondary. Nekyo bw'oba ozimba eggwanga, ebintu bibiri mu sorting out. Ekisookera ddala, ebyenjigiriza. Ensi ne bw'otagizimbira nguudo n'okola ebyenjigiriza ebirungi, final abaana abo bajja kuzimba ki? Enguudo. Enguudo. Ne bw'otagizimbira bisaawe n'ogiwa education ennungi, mu bbanga eriddako mu maaso baba bajja kubyekolera. Kati bw'ogirinyamu eggere, eh, n'ofuuka mubi, oba oli mubi ddala ddala. Lwomukyala baba byayogedde beebityo nga bali yatulako nabo nga be babikola, then ayogera ku bantu ababi ennyo, kubanga ate ono alina ku bwa Jibuliiru obutonotono. Ake twatulako, yasembererako n'atukako ewa Katonda nagamba, "We," n'alaba bye babikola. Kati twogera na muntu atwako obujuzi nti bali muno bemuyita mu byeru be batuula eyo ne babijjako be bati ebirowoozo byabwe. But that is one angle, nti obatutte nti babi, naye ekyokubiri nti bayinza okuba si babi, naye mu nsi muno tosobola kukola kyotayisa olinaako obusobozi kukola. Eh? Tosobola kukola kintu kyotalinaako busobozi kukola ki kola. Bumanyi. Naye anti osobola okubeera okwekolako ensobi n'olowooza nti buli kimu okitegeera. Anti kyeŋambye, tosobola kukola. Kati gwe kakandi ne bateekaawo ennyonyi, osobola gitula mu butuuzi, osobola okwekangabiriza nti ogenda ogisitulewo oba helicopter, gwe ne bateekako wano emundu n'ogirabako nga omusota gukugoba, era naye ogirekawo. Naye lwomushana Noonya muggo. Gwonoonya muggo ng'ate emundu weki, because togimanyi. So Tuddayo back Mundu z'abatemu. Ku ani gwe muyina ng'omukulembeze w'eggwanga, era omukulembeze oyo yafuuka atya omukulembeze, era ebyamuleeta okufuuka obukulembeze byali ki? Museveni is a product of bad governance. Tava ku paradigm yajja nti kuba tuyinza okuba kyetumusaba nga takisobola. Ne banawangala mu bukulembeze emyaka 80 nga mwe kyemumusaba takikola ki. Museveni to prominence eyajja one Mbabazi yagamba njagala omutegeere bulungi, Ategeeza kuba mumusaba yali. byanjigiriza byansi. Museveni yajja nga waliwo bakanywa omusaayi, batta bantu, bakola ki, nagamba bano nja kubalagako nange obwakanywa musaayi mbusobola, tubisanye, anasinga ensumika atwale munne. That's where he comes from. Museveni is a product of violence. Era mwe yaguguka. Era mwe yakuguka. Era seba akitujjukiza. Era buli kiseera yaga nti nze ndi saabaki. Saabalwanyi. Saabalwanyi, Mu kusoma kwe Yes. yakuguka mu violence. Era bwe wava mu masomero teyagendanga kulaba education system zeeyo, teyagendanga kulambula amalwaliro gweyo. Theory of He violence. has never amassed himself Violence. mu understanding human capital development. I want to, No, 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 I want no. to say it with you. Njagala ntambule naawe mu thought yo. Because me, I thought it is the other way around. Nti ono Daisy Mugabo atandikawo essomero liri No. n'aleeta abaana Charles, ndeka. okumugyamu omwoyo ogwo. No. Kasooka akumalire. Charles, negamba eyo nega nti Ey'okugyamu Daisy omwoyo. Yes, nti Aleese It is harder kugumugyamu than okumuteekamu. Charles, let's understand for people who they are, nti ono gwe tugamba bino, eh, si bye byajja, si bye byamuleeta gwe to become a university guild president. Uyu Omushana, waliwo ku problem ya crisis ya mmere, simanya biki, poor food. Simanya welfare. You were product of welfare. Needed. Bya needed bantu baali babajjako government erollinga back. Rwomushana had to rise up, naye ono tarisingako up nti alina better program mu Makerere. Yakikugambye nti n'abayizi He's nabo becoming a guild president. Yali No. welfare. Yali Yali welfare. Yali You say no when you are lost. Mine was an existential threat, nga abalinga nze abava erwenshama mutujjamu mu education system. That's why there was a mass consciousness. Okay, now It was mass. Kati naawe, you see, ekyakuleeta, okay, whatever that was, what brought you, tewajja ku line nti how do we improve education. Wajja no, wajja ffe batufulumya tutya, tuteekeddwa okusigalawo, naffe tetujja kufuluma. Kakati kati gwe oli okubeerawo, wajja kugamba nti we are at the stage. Tewajja part of your campaign teyali nti how do we improve education. You get me? You was that tusigalawo tutya. Now nsagala mu divert. No. So- I Let's think finish I that think line. point, Please. where point tikajana kustressinga nti education yaleeta Lwomushana e Makerere, system yaleeta Lwomushana e Makerere. Omukulu Museveni, consciously or unconsciously, yagidisruptinga. Ngenda kutuuka waawo, yes. Netuuka nga egenda kusesema Lwomushana. Lwomushana n'agamba, "Sebo, tojja kumusesema." Tujja kusigalawo. Wamize dda. Tujja kusigalawo. Kati Lwomushana is a product of Process that. eri ereeta Museveni Ye Muwanga process, gyakugamba yes. nti asangawo abakola ki? Yes. Bad You see- governance. Bad governance. Nanga temujja kutufuga naffe bwe Nange ebyo mbisobola. Naffe tujja kutuulawo. Tubisobola. Kakati Museveni See, there are two elements. Lwomushana, But please, there are two elements to it. Nasinga namaze dda that my father, who is instinctive, tamanyi bya Makerere University. You get kanaabe bwamugamba yingiramu and say no politically. Na, and he says no politically. Muwanga Kivumbi ali eno waggulu amanyi what to do to improve quality, can do it. So the two are very, very important. I've not, me and you are not on the same page. Kakati mbadde mbanyiga nti Museveni gwe twogerako ono, gwe twasesinga mu bino, tumwasesinge over the years, education yokka yemulemye oba n'ebirala? Ah, ah, yes. Kati gwe bwobanga obulimi tobusoti ne wayina conscience nene nnyo nti dairy. Eh? Why not ki? Diary. Diary. Why not stakeholder? Nga is a primary stakeholder mu mata n'ente. There are problems. No, you don't know. Ah. No, no, no. no. Mumata adisruptinze abalala. Yes. No. Yafu the business. No, and chega, That's why you're you getting see, lost. You see, That when you look at the quantum of production of milk, ali waggulu. But bana beyasanga local farmers, he has destroyed them deliberately. Me, anti kati kyegamba nti newe yandibadde alina goodwill gwe w'omwagaliza ono ono kati gwe totegedde kuti newe alina goodwill nti mata, eh? There is destruction. Yes. Okitegedde? Kubanga amata ne bwoba oyagala mu primiziwoga nti ne musajja ono may be tribal, okay, ng'alowooza ku bantu be, naye nabo abamenye. Yes. Okitegedde? Ne baba agenze waabwe mu mafaamu abamenye. Okitegedde? So kyetulaba mu education tekirina njawulo Na mu birala. kyolaba mu birala. Anti Jesus yabuuza. Kakati. Sebo, Jesus yabuuza Eh. nti mugamba nti baganda bange, baganda bange be baani? Yes. Kati ne Museveni yinza okugamba nti be bantu be, naye yinza okugamba baganda bange be baani? Baganda be baani? Kati ekyo ne kiggwa. N'olwekyo bw'oddayo obuzibu bw'education mu Uganda, you go over the years and you look, kati just look, mwadde mbadde mu analyzing amawulire, rationalization over the years, how do you roll back everything you've done 40 years, ozzeeyo Uganda to zero? Okay, ozzeeyo Uganda to zero, catastrophe. Natuddemu ebintu byebagenda ngaobugira. I'm an advocate of small government. Mbadde omu kuba conceptualizinze nnyo thinking ya economy eno towards line gye bakwata, naye you want to do it in one day mu parliament nakusatu stake Rwomushana ani tobeebuuzizaako. I mean, Uganda terina gyeraga. So, Mupapaki. Mupapaki. Naye ku side yaabwe batutta obudde. No, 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 si budde ki, si budde ki. Ate So, agambye you see, the worst part nti oyo gwe tugenda okugoba tolinaayo nsp. You are creating poverty. No, no, but they are going to be paid. Abagenda gwa bataddeyo 80 billion. Terminal benefits. Terminal benefit. Kati bwekuzzayo ku education ekiriwo mu mass education is part of organic failure ya gavumenti, lwakuba kati kino kikwata ku muntu wa bulijjo, because ne bwonogamba okwaddressinga kanaabi, ne bwonogamba nti tulina essomero lya gavumenti, tulina essomero lya gavumenti. Okozesa, and I feel like I should have an uprise. Mukulu Museveni is not facing any failure at all, because okutunulira nti is a failure, you must have looked at the objective. What was his objective? So these good schools going as St Matters, abagaga gye bagenda, they are full. Kyatayagala is a rise of a Muwanga. Kyatayagala is the rise of Charles Rwomushana and the rise of Museveni. Abo tayagala abarisinge, but there are people who are going to school and others are getting extinct, and it is deliberate. Ah, njagala And he's ebyo achieving byogere. it. Njagala ebyo byogere, naye nga kye njagala kukugamba tinebe yandibadde Lwaki obitya? nandibadde nga intention ye nungi. Nga intention ye nungi, this gentleman talina busobozi busobola kutuusa ku ebyo byoyagala. Eyo conclusion gwe kulemye okukola. Gwe bannayuganda conclusion gye ebalemye okukola across the board nti omusajja ono, omanyi abazungu baali balungi. Muzungu agamba nti is boxing above his weight. Above his weight. Bannayuganda conclusion etulemye okukola nti yes, this guy would have helped us mu kulwana olutalo nga Churchill bwe yalwana Second World War. Berwaga abazungu bamuga nti omanyi tubadde twetaaga omusajja oyo afaanana nga ggwe ow'embeera eyo, naye we biweddeko si gwe gwe tukwetaaga. Awanyowaawo. Go and retire. Kati ono Charles Rwomushana Mukulu kintu conclusion Musoke gyatakuwa gyatakuwa zisagadde nda specific ko jagenda mu education. Everybody amanyi the biggest challenge causing poverty mu byalo n'okutunda ettaka kuweerera baana. Sebo, exactly. Eh? Mutabani we kyagamba. Aliwa? Mutabani we Karugaba. Nga agamba ki? Nti sebo muzeeyi. Forget about nawe. You see, kakande nawe saagala obeerenga bali, saagala obeerenga bali. Me deliberately, nze deliberately sengaginga mu bya discussion ya Karugaba, kubanga is a product, ye product wa DK. Olaba how far you've gone bottom. Wansi mu nyanja gye twabbira, olaba kaine rugaba noga eno gye twatuuka. So saagala nnyo kumufosaagala kumutuukako oyo muveeko. So my conclusion, nga tonaconcludinga, because that's where we were, kyogamba the conclusion is not made. Kyobadde ogamba that in our submissions we are not making conclusion. Tukomye mukulu Kanaabe wakomye, musituke, right? Okusituka is through the institutions of democracy zetwateekawo, parliament. But parliament, mukyala Janet Kataaha, A mother in law, ejjajja, You get, yajja mu parliament nagamba Shimon demonstration school culture za Uganda zonna wezisinkanira neziryoka zigenda mu theatre. You know that whenever there would be competitions, abaana basinkaniranga awo. It's a demonstration of facility. Mugijewo, muteekewo ehoteri. You get, you know that there are, and it was done through parliament. She submitted it to parliament. Parliament said, "Yeah, you are very right, by the way." You see, that's where massive failure gyeri now. So the conclusion, you see, Charles, and that's why some of you are damn wrong. For example, ngenda kugamba, no, Charles abaddewo, Charles abaddewo mu ca, mu ca ngenda muwa, no, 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 ngenda, no, omanyi the simple explanation aba regime propagandist gye bawa, okay? No, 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 sigamba regime. Kyomanyi, when they conclude, for example, twaba ono akimanyi ne mu ca nga muyisa amateeka, omukulu yalinayo ka ca kakatono, okitegedde? Okamanyi nebino byogenda privatization ng'eganye, voices babyanyima bani by that time nga baganye, he still called a caucus. Olwaliro bwe yabadde ayisa bino bino ebyamaja wali bino byetulimu ebyani tebyawedde, yagambye ngenda kufuna caucus yange mu parliament, nagiyita mu State House. Okitegedde? Nagiyita mu State House nabagamba, nze bino byemmatidde byenjagala, mugende mukole ki, mwendoozinge. Era bwe bavuddeyo, I've been discussing with members of parliament before that meeting. Ngoli Museveni ogana information, yes, ofuse sinaka tebuhabulwa kakati. Tahaburwa, tebuhaburwa means amagezi tebagawa, obeera nago naturally, naye atayagala kuwabulwa is called atahaburwa. Kati yono kubanga eriyo ne school of thought nti olwa failure gye tufunye mu ng'eggwanga teriyoka mu bya byanjigiriza nebyobusawo ki n'ebyobufuzi, kati nti abantu be tulina right now would not be under anywhere in a civilized, well governed country, nti mmwe muli product ya Museveni. Nakyo kituufu. Muwanga kyaga abadde alina gwayogerako Yes. nti eri gye twabbira wansi waliwo afubutukayo nabo bwabo boogamba betulina Be tulina. Mu nnyanja eyo gye twabbira, bw'otulaba batutunukayo bwe bati. Naye nga Gwe muteeko gwa parliament gw'olina, gwe muteeko gw'abaminisita gw'olina. Titanic bweba ekkirira wansi, Titanic bweba ekkirira wansi, n'abatuddemu bonna ekkirira nabo. Kakati bwemba mwatuuka ku bottom low, tuga nti ate omanyi parliament eno erimu abagezi Kati ku deal ki? Muwanga. Parliament eno erimu abagezi nange ku mutemwa ku gwange deal ki? okulaba nga watutunukayo abalala. Kakati so kyembadde ono aconcludinge mu bintu bye, eh? Lwomushana ti mu conclusion ye, no, we as a country across the board twagenda, because tosobola gamba muntu Museveni, nti osomesa abaana nebakubuuza capitation grant ya sente meka, ng'omwana omuteekako omutwalo ogwo ate n'otaguleeta mu ttaamu. Okirege ne mutaamu n'omutono gwogambye ne mutaamu Ne n'ogamba gutajja. Zambuze ezo ne sizireeta. Ate Omuganda, ate togeza okubako Ate togezako okubaeko nebyoyogera. Kakati ono kanaabi, Afaanana ono maama we yakujja ono kanaabi ng'olaba alina ate omutima, tokaaba. ono kanaabi, Mugamire. ono kanaabi alina omutima gw'omwana we gwe weyeezaalira, tasobola mukuwa. Agamba, kanfa bbane n'omwana wange, bwe kuba kutunda byange kambitunde, naye ono ayagala muwe omwana wange, talina busobozi. Okegede kyova olaba kyose agamba nti, omulwadde wange yalwadde mu kifo kyokugenda emulago konsiyasire oli ayita ku gombe." So bino byonna Museveni byabagamba ku school fees, the answer is affordable quality public education. It is a simple affordable, accessible, quality public education. Teweetaaga nakugamba temusasula fees nyingi, bajja kuddukayo. Nagamba abantu mu Kampala nti an answer to bodaboda si kuba baninga, teekawo a public affordable fast massive transport. Boda boda zijja kukola ki? Nogaa kakati ziba. So bino byonna debate gye mulimu kakati musaleeko. Togenda na byakivinga because bonna bonna, let me tell you, bonna bonna abali mu ministry ey'ebyenjigiriza, abali mu poliisi, abakwasa amateeka, abagakola, ba administrator, teri alina mwana we mukiri. Gasigadde bisigadde wammwe abawuliriza. Nammwe mutuuleeko eyo mukubaganye ku birowoozo, naye nga bonna gye bafundikirira tulina okukwatiza awamu ensonga eno okulaba ng'etereera. Honorable Muwanga Kivumbi akugambye okuba omuntu ow'omugaso mu ggwanga olina okuba omulamu, ate olina n'okuba nga oweereddwa okumanya. Naye era gatta nti mu nsi envundu era n'ebivaamu bibaaki. Kimaleeyo. Akubuulidde naawe obaddewo mu Ate obwe n'ekizampu y'ekibundu, oba oli musajja, oba oli musajja. Wadde ez'omumba. John. Sebo. Ah, Ate agamba nti asemba okukuba buki. Tusigazze eddakiika ntono. Twagala tutunuulireko ku byobufuzi bwe biri, naddala mu ofiisi z'abannabyabufuzi mu bibiina byabwe. Tutunuulira ebibiina FDC, twawuliddeyo e Katonga ensonga z'erimu, ye Najjanankumbi ensonga z'erimu, mu kibiina ky'NRM namwo temuteredde, ate mulimu n'ekirala ekitutunuse. Kiki ekigenda mu maaso mu kaseera kano? Tulaba bino ebiriwo ebyogeddwako ebyebyenjigiriza, ebyobyobulamu byonna, naye ate neeno gye twandisuubidde nti nno yeyinza okuva ekiramu okutereeza biri, naye ate erabika teteredde. Ebyobufuzi, jjukira nti tusigaze ebbanga ttono tugende mu kulonda. N'olwekyo bino ebiriwo kakati bijja kweyongera kubanga abaagala okuyingira buli myaka 5 wabaawo abayingira, wabaawo manya nti ebifo byeyongera obungi, naye tebyeyongera bulungi kwenkana abantu ababa baaga kuyingira. Ate okuyingira olina okugjayo omu onfuna. Bulungi. Kakati bw'otuna ebigenda mu opposition, obuzibu bwange ne opposition nti erabikanga etakolerera kutwala buyinza ntebe, ekolerera abawagizi ba opposition, bakolerera kuyingira mu system eza gavumenti ez'enjawulo, parliament, district councils oba bwa meeya. Kiringa sirabako nnyo maanyi muzinzi. Muzinzi nti guteekeddwa nnyo kukolerera ekifo kiri okukijjako oyo akibaddemu emyaka egitukunyukiriza kati mwana. Ye disappointment yange nti kati ate nti olaba nti abawadde opposition bangi basinga kati okukola ki, okwettanira, kubanga oli ajja alowooza nti wewangu ekkubo ekisinde kyakolebwawo dda, tojja kujjawo bisubi. Oyita buyisi. Oyita buyisi kubanga baddewo akulaza ekkubo. Togezaako kubagezaako ku expandinga territory nti ok, tubadde nababaka nti 100 mu baabo, nti kati twagala tukolerere palamenti y'abantu ebibiri 500 tusobola okukwatako 300. Onfuna? Ng'ate kisoboka, kubanga e Pakistan balemesa Imran Khan okwesimbawo ne bamuteeka mu kaduukulu. By the way, democracy afuuse muzibu nnyo mu nsi yonna. Kyannaku nti kati ensi tewakyali n'omu, tewakyali free eriyo. Kati ebintu ebikolebwa ddala openly nga teri n'omu ayogera. Wabiddeko avumirira ebiri e Pakistan, kubanga abazungu babeyagala, bagamba nti oyo Imran Khan yali afunye mukwano gwe Putin, nti aa bamusibe emyaka gyonna gye baagala, n'ebisumba babisule mu nyanja. Kati kitegeeza nti noono bw'abanga oli akikoze, bakikoze openly, nawano kisobola okubaawo, kubanga tejja kubaawo buli omu ali ku bibye. Ensi kati attention ye yabakulembeze betwalowoozanga nti bagunjufu eri ku birala nnyo. Bali ku Gaza, bali ku Ukraine, bali dda bakulwanyisa Russia naki naki. Kati abantu basinze kyebebuuzaako mpozi kibadde nti omukulu ono, jjajja ayeyita jjajja. Teyeeyita jjajja. Jjajja. Myaka gya jjajja gyennyini. Tofuuka jjajja wa myaka. Ah, kubanga oba tewazaala baana nga tolina bazzukulu, tebakuyita jjajja. Naye era obeerako jjajja w'ekyalo. Ofuuka jjajja wa contribution, nzadde abaana, abaana ne bazaala, aga nti ono bannakababirye, bannakasatu, nti oyo ali ku kati ye anagamba nti ali ku myaka ki? Ekibuzo gyakitwala mu mpaka z'Oluganda. Jjajja yaani? Jjajja yaani? Kaakati ndowooza kyetulaba kaakati, abantu tebeewuunya kituufu omwana ayagala entebe oba katemba. Kituufu mutabani ayagala entebe oba katemba ya kitaawe. Kati kirabika abawagizi be Nandigonga nti tuweko information question. Kituufu Museveni, eh, ayagala mutabani we yaba amuddiramu mbigere? Kituufu Eh. oba akyayagala kubaawo? Ayinza okuba nga ayaga bibiri. Ah, ah, kituufu. Biri kyo kyoba Kituufu. akyagala, Museveni ayagala mutabani Ayagala we mutabani we. amuddire mu bigere. Ekyo Kakati so far, kyekibuuzo ekyomwana okwagala. Ebintu biri tebiri clear, biri yes and no. Ongerawo n'ekirala nti kituufu Museveni ayagala okuvaawo? Ekyokuba nti oli omukulu ayagala mutabani we adde mu ntebe, nze nkakasa tekiko doubt. Naye ddi? Question ddi? Ekyo akikola ddi? Era atya? Era atya? Okay. Kaakati kirabikanga omuvubuka agamba nti sebo, kati nange nkunukiriza myaka 50, ate gwe wafuuka pulezidenti nga tonaweza myaka 50, nti sebo ye time. Noono agamba nti nange sebo nkyali pressure up, nzikola n'okusinga. Onfuna? Juka omuvubuka yagamba nti nywa naye si nywa naye nkuwonyeza okufa emirundi mingi, nze omutamiivu. Kubanga noyo yagamba, agamba nga nti omusajja muguuli tetanaki nene sebo nywa naye sebo, fe abatamiivu fe tukuwonyeza emirundi mingi. Kitegeera nga wakyayinyinga oli. Kakati kino ekyabaddewo eggulo, group emu terekana abawagizi ba NRM, olwokuba nti tebirimu bwesimbu. I think there are two. No, Abawagizi ba NRM there are two areas olina balina confused ku ssaawa Boss, eno. boss, there are two areas olina okuaddressinga. Esooka ya mukulu Kigongo ne Seeki. Gyalaga. Gyenaga. Ebiwabi Anti bibali bibiri. bibiri. No, waliwo aba onorani abasinkanye katikati Nkyala Anti n'abakola anti and Seeki. Abawagizi ba NRM kati bali mu katu, kubanga omukulu oli nga bwe badde enkola y'ebbanga lyonna, enkola Museveni talaganga kaadi ze zonna okuva bwe yatandikira kudala kufuga, ne bwe yali mu nsiko eri wano abaagambanga nti aa oyo omukulu tayagala kufuga, bw'anaamala okunondola wano ng'agenda mu Angola, tebawabulira. Ah, Nga nayo naye anunulayo. Ebibozi byonna babikolanga wano, naye ffe eri twali tumanyi. Maliriza, maliriza talaganga akakana, kaadi ze zonna. Buli time Bukenya Gilbert wabeera vice president ng'alowooza nti omukulu agenda, naye n'agezaako Okufaanana. okuyiga obukodyo, enjogera ye naki naki, n'okukyusa amaaso naki naki, n'enkuufiira simanyi kuba kyakyazambala. Mbabazi naye yatuuka ekiseera n'alowooza nti omukulu agenda. For us, we go forward. N'alowooza nti We omukulu never get agenda. stuck in a traffic jam. Omukulu bitandisa lyomujjukira olunaku lwekoledde. Yalowooza nti omukulu agenda. Bangamba nti nemukula Bonna bali mu jam. Naye yatuuka ekiseera omukulu yamugamba nti naye byekunvuma mbikoye, ndowooza gwe gwe okusema. Mukula n'akitwala serious, naye n'avaayo n'agamba nti nange nsobola. Onfuna? Oyo ye Museveni. Okugjako ku last minute waligambira nti nze nvuddewo, tobelievinga nti agenda. Neyanziza Aluna, confusion. Nja kuddayo ku kigambo kya Muwanga nti simanyi Kakande, nange ndowooza ffe Oyinza bbeeyi. twalabako Oyinza bbeeyi. ku nsi etannaba kukola ki, kuvunda, nga ebibiina bikola nga institutions zennyini, nti ziri organized, waliwo abawagizi ne bannannyini kibiina n'ebintu bye bakkiririzaamu. Muwanga yali wa DP, kirungi yanywako ku nsuwa y'omugenzi Semwogerere n'abalala, nti abantu abatambuzanga DP ku values oba mu Luganda nti emisingi egyo egigamba nti ddala kiri kyeyayogeddeko nti omukulembeze atunuulira nti byanjigiriza ki bye twagala ebinaaleeta omwana anaazimba oluguudo, anaavuga ki ennyonyi n'ebirala. Ebibiina leero bw'obitunuulira mu nsi eno, Muwanga yagambye envundu, eh? Nabyo bitambulira mu mbeera ey'obuvundu. Katudde ku kibiina ekiri mu buyinza ne nannyini kukizimba, National Resistance Movement, NRM, nti values zaakyo bwe zijja, yani ono ennaku zino aweeka ennyo omwana Kabanda, mukiise w'e We Kasambya. Kasambya. Mubende. Oba oli awo nti omwana ayina gy'agenze, nti ate chairman wa NRM ate agenze mu piraawo, naye abaddeyo vice chairman wa Eastern. Eastern. Era n'atuuka eyo naye n'afuumuula byafuumuula. Secretary general ali ku headquarter naga nti, banange, nange sibitegeera kiki ekigenda kola ki mu maaso. Ekigenda mu maaso. Abalala ne batandika kudda mu bwama. Naga nti omukulu gyali oba taliiyo, naye nga balina ekibiina ekirina okutuula mu structures zaakyo ne ziteesa ku nsonga zaki z'ekibiina. Kati ne tutambulira mu eno yonna gye tudiscussing eno confusion yakuba nti institution oba ekibiina nga bwe kyandibadde nekitambula. Kanzireyo ku education, nti olina head teacher waggulu, ne kujja ne kubaako DOS, ne baleeta simanyi senior woman, ne deputy head teacher, kegangaga nti ono ahandling academics, ono wa administration. Naye oba oli awo ng'omwana wa head teacher naye azze ngaaga nti naye ali ku ssomero, nti ate yaani, nti owange naffe tetumanyi. Eh? Aha. Kaakati oba oli awo nga batica abamu ba David Mafaabi nga nabo beeraga nti owange twagala tumanye okyali head teacher oba omwana akola ki. Titubitegeera bulungi kuba baga nti nga tonnaba kuwaayo, naye waliwo n'abalala abaagala. So kati bottom line eri nti obuvundu Muwanga bwe yayogeddeko kyekino ekivundu kye tulina. Ekirungi nti abamu bacontributinze ku buvundu buno. Nalabye mukyala Naabakooba, munnamawulire munnaffe, yava eno nansala n'agenda eri nga y'omu ate kuba ti abalwana batereeze nnyo ki institution yaffe efa. Kaakati bw'osala n'ogenda emitala n'otuuka mu FDC, obuvundu nga neera bukola ki? Bwe buubwo. Omuntu atuuka wali nga values z'ekibiina ate yatunuuliramu abalala nti kati wano mpiseewo, ŋŋenda kufunamu. Bw'ogenda mu NUP naye n'obuuza, owange ggwe red ddala omwambadde? Nti aa, waliwo gwe nalabye ayagala obwa mmeeya, aga nti omusajja namugamba akantu nkaagala, ate kakati atulyekyusa. Naye ng'olabira ddala values z'oliko oba oyagala kifo. Eh? Eh, ti ne salaamu takyagimpa. Egamba buzibu bwe buli ludda wa kaakati, naye nayaga nti bwe neepimapimamu bwe nti nange awo nsobola okukola ki? Kyenjagala ekyo. Okutuulawo. Kaakati ffe ababeera eno ebbali oluusi wennyamira noga nti tutwale ki, naye Muwanga atuwadde consolation nti buno obuvundu mwe tutambulira. Kati olina kulwana kulaba onootya ekivundu. Charles. Kakati tewaliiwo major contradictions. We don't have primary and secondary contradictions, nti kuno kwekweyita okuyomba kuva mu contradictions. Nze mukulaba kwange it's a healthy debate mu nyumba in the Trinity, Father, Patri, the Son and Mother. Trinity yaabwe terimu Holy Spirit. Terimu spirit. Ah, if it has a Terimu. mother, it has a mother. Abadde alambula ebisaawa. There is a healthy debate, and healthy debate eyo is about existence. Etuula netunulira forces eziriwo, engeri the uprise, the discomfort y'abapower, how shall we be, and they are looking for those answers, what you would call a response. Tewalimu kutakkaanya. Kyobalaba border, Mukulu Museveni yagaana all institutions of the state, including parliament, kutogera ku bya Uganda ne Rwanda. Ne Rwanda, but temumanyanga border yagulwawo etya. So you don't know concessions Uganda zeyawaayo eri Kagame, nakulwaki Kagame yakkiriza ebyagaana. I shouldn't say nti ebyalema, ebyagaana president wa Angola, you remember? And president wa Angola nga amediatinga wakati wa Museveni ne mukulu Kagame, including even sitatera nnyo okutambula president wa Angola, you remember? But yajja wano ku border. Kakati bano Ku nsalo. Ku nsalo, yes. Omanyi bwe boda ayinza okugamba nti atambulira ku boda boda. Yes. Kakati the National Resistance Army mukulu Museveni gyakulira yezimbawo the National Resistance Council. The National Resistance Council yali yakuyamba NRA, not the other way round, and mukulu Kigongo is vice of the National Resistance Council, si vice wa high command of the National Resistance Army, because if it was politics, mukulu Museveni yandabadde chairman high command and Kigongo also would have been vice chairman high command. High command. No, eno I don't know of any known person who is the vice chairman National NRA, NRA high command. Tanazaalibwa. Temamuyina mu structure. Ne bwarule Museveni is vice chairman NRM to Professor Lule And chairman of the high command. And chairman of the high command. Kakati so the, if bwagenda bwabanga wakubeerawo any contest gyonalaba nga eri serious, nga Muhoozi Kainerugaba is talking of being chairman NRA high command, but mu byonna byobadde olaba tweets za Muhoozi, "I will attack Kenya, I will do what," and mwagiramu bwe and he became a general. So ranks za military yakola ki? Zeyongera. Yazimalayo. He is now a general, he is at strategic command. Now kakati Yazimalayo oba ali ku level ne kitaawe? No, yazimalayo because the last one is Field Marshal and the last one would be Field Marshal. But when you're talking about generals, eyo rank yakola ki? Yagimalayo. Now kakati the one ali mu lwo ali mu this stampede gy'olaba internally, mukulu Kigongo, because yatuuziza CEC, right? And CEC eraisinze issues bbiri. Actually, central issue gyeraisinze is the NRC management of parliament. And one is committees za parliament zayitanga abazikulira bayitanga mu CEC, Central Executive Committee. Chairman wa CEC? Nakikunyonyodde wali, nakikunyonyodde luli because tufunze akadde. Anti kibuuzo kyabuuza is philosophical. Mbadde ndowooza nti yategedde, he understood my preamble that chairman wa CEC is the chairman NRA high command. Obuyinza gye buli, it has not been contested. Muwa Kigongo eno mu NRC is still vice, is not even chairman, is vice. Kakati ne wano webatuula mu CEC is vice and is not involved, is only applying for being involved. Nga bw'oba onoonya obukiiko obwo, nange nyinvolvinga. Mukulu Museveni aga aa ah, kati teweetaaga nakubeera muki mu management of parliament, including these resolutions zola ze bakola through the caucus, etc. So that's now the agitation. Now the second one, they are asking about Muhoozi Kainerugaba, not because balina issue, but tebaagala bagwe when the single pendulum is swinging. Oyo okusanga kintu kigenda wa Muhoozi ate nga sana bagenda onyinza okugenda wa Muhoozi, mukulu Museveni andaba nga rebel. Kakati kyobola tebagenda wa Muhoozi to clarify, bagenda wa Museveni to clarify. Ojja why omwana tugende omwana. In other words, tewali ayagala atomere buli omu. It's just about calculation, the way you deal with opportunities. But this is what I see. What I see is this, that mukulu Museveni Muhoozi amugye mu byobufuzi, is withdrawing, amujja mu byabufuzi ne PLU. Pirawo. Ajja agiyite what you would call like a club of patriots, eh? Then yalaunchinze ekintu ky'amagye because basically bw'osoma etteeka ly'amagye tewali kyakyuse, generally speaking, eh? But yakilaunchinze ne kiba ekintu ky'amaanyi nnyo. The CDF is like, the CDF is like the, alina delegated powers of a commander in chief ku magye. Then the next reshuffle gyogenda okuwulira nga Muhoozi is the CDF, yakulira ki, yakulira eje effectively ng'aba afuuse substantive vice chairman of the National Resistance Army high command. Gasimbagane ne bannamawulire. Honorable Muwanga Kivumbi, bw'owulira ebiri eyo eno ewammwe ate nayo Kakati nze nva ku kyalo bakiyita Bugoyi. Senga ekyalo kyaffe ekyobugoyi, chairman waakyo w'ekyalo Bugoyi bamulonzi kakiiko ak'ekyalo n'aleeta omukyala. Eh? Abakuumi abakuuma okukyalo abakulira n'aleeta muganda we, gatekeeper we ewaka wa ofiisi y'ekyalo nga mutabani we, nga n'abaawasa be beetoolodde ekyalo ekyo. Bebakola ku store. Bwe bakola mu masitowa kyalo Bugoye. Kakati gwe ng'oyina Kiba kifuuse ekisozi. Ekyo no kiri Bugoye. Ate kisozi oleeta wa? Kyalo ekyo Bugoye kiba kifuuse ekisozi. Bugoye kiri na Butambala. Bugoye kiri mu Butambala. Osobola Agenda maaso. Kakati gwe ng'olinamu amagezi osobola ogaloga nti ekiri ewaffe eri kiri Ekyalo kiba kifuuse kisozi. Kugamba mmwe mukola debate kene mala ekyalo nga chairman wakyo mukyala we, omwana bebafumba, bebagabula, bebakola ki. Kati nga mwe manyi muli mu democracy mu kyalo kino. Ah, Sebo. Atojjedde. Sebo kankubuulize. Obulamu buno manyiyo chairman we si wano yasembeza mukoddomi we n'amufuula vice ng'amukubye akama nti we naavaawo gonoyingirawo, naye n'aganirawo. Nange naye time etuuse nze okuyingirawo. Si bwe babirwaniramu bubi nnyo. Akama kafuuka olwatu. Kakati olaba omukoddomu wa chairman w'ekyalo yatambula ebweru n'agamba, nze mbrandinga Uganda nemwanyi, buli kimu bakitegeera, emwanyi bazitegeera, gold bamutegeera, amatama gategeera. Kati gwe ekyo ekyalo ekyo Lwomushana akimala, ebyenjigiriza babitegeera, ebyebulamu nabitugambye dda babitegeera. Kati ekyalo ekyo oli wali okuba ebirowoozo nti omanyi kino ekyalo kyaffe kino. It's a real crowd. Ente n'abazukuba mwena mulinga. I just want people to know nti ku kyalo ekyo oba ogenda okunyumyako emboozi, kati ngaogamba kati kwe ku kyalo nga gwe oga nti omanyi kyalo eno ono bw'aliva akaana aliddawo. Really, bw'oba olina amagezi nti gwe ali ku kyalo oyagala nnyo okumanya omukoya oli omukulu akyali. Nati nkugambye, gwe ku kyalo ekyo, gwe ku kyalo ekyo, gwe ku kyalo ekyo. No, no, I want to take you to a village. Omanyi me, am a simple man. I want to take you to a village. Naye kati ekyalo ekifaanana ngaekyo, Kati nosangawo omusajja omugezi w'okukyalaga, manyi mu kyalo kino tukyakubaganya ebirowoozo, omukulu oli bw'aliva awaani aliddawo. Mukwano gwa mukyala wa chairman. Kakati oyinza kubanga olinga Muwanga Kibuga ayagala okutoloka ku kyalo. No, nze njagala kugamba, so if oli in that village, I want to reduce Uganda to a village ng'eri governed with that structure, ng'era ebitongole byonna muganda wa chairman gwe jangu ombulire. Kati ekyalo ng'ekyo, a village efugwa bwetyo, family bwetyo, mu nyanja eri gye nakunyonyodde, muba mwagwa kutuukawa? Ampuliriza omulungi. My conclusion is this whole debate, kati mweyo mu nyanja bweyagala okusanga NUP enteeketeeke ku kyalo ekyo, tomanya waliwo ekibiina wali kyeteeseteese bulungi, waliwo FDC. Abatuuze balabira ku chairman nabo. Nabo balina nyanja. Katukomaawo. So you must understand. Musule bulungi.